because Bobi is not a politician. Era nawulidde n'Empuga nga gamba nti twali tumumanyi nti si ki? Si munnabyabufuzi. Si munnabyabufuzi. Mwami Mpuuga, temwajoininga munnabyabufuzi, era ensonga lwaki mwakola ensobi nti mwe mwali muze kuzanya byabufuzi. Ono wabya ddala. There is a distinction between a game and reality. This is reality. Bino bya ddala and we have been unequivocal. Twali tubagamba nti bino si byakusaga, si byabufuzi. This is not about positions, Mr Mpuga. This was never about politics. Era mwe olwokubanga mubadde muli bakugu mu byobufuzi, kuba mu byobufuzi era mulimu n'okutundagana, mulimu endagaano z'okuwaŋŋana. Kyova olaba gwe kyayanguyira omuntu yenna okugula, kubanga gwe wali ku byabufuzi, naye teriiyo byabufuzi. Mwami Mpuuga, byoyinza kuyigiriza muntu, mwamuyigiriza nti muli bamu okutemula abantu. Mpuuga, njagala oleeteyo olunaku lwe watuuza Bobi Wine n'omugamba nti balitemula driver wo. Wali nawo nga batemula driver we, oba wamweyungako nga bamaze kutemula driver we? Muleke kusaaga nga munoonya ebitole by'emmere, nga muli ku accountability y'ebitole by'emmere.